Webali kwa kumira kubukede TV maulire agatali kwa mfufu amala mkunonya kalulwa lero Robert Kyagulanyi Ssentamu avuganya kwa president kukadi ya NUP olwa lero atuse ko makaga kitawo mugenzi Jackson Ssentamu Gomba banadini ni bamuongeri katonda Munaye ni yupi Robert Kyagulanyi Ssentamu yesimbiwe kuvuganya kwa president mkulonda kwa mwako kujia Asimbo de utambula jesuzo kena mdisikite ye Gomba jazaliwa Okuno nyakalo Chokate mbele debi yangu mkubo Nga wachila agende zoba ne polisi Ibade gumbula mwelekela Imusobola kunga na kulaba family yange Imusobola Oleta mtu kone ranga mwisho pinge Nchunga namu mtuwa family zamwe Imusobola kunga majize zina dembe Kulaba family yange Kutuwa lila mama wange Christmas Mama wange uu ya walikanuni Panareka Gomba kuyole kungana kusawe chensambu kumpine jazaliwa Ngasimi wana gomba kumwaniza ilanga tuse kubayi mbilamu Ukubacha mula Tetuina jaulo na bana boma nkule Tetuina jaulo na bana reka sese Tenebi zibu tuina bibi mu Panangi ni rabakola wano Ni rabakola mwaluwa Engeri jibabakuwa kutakali haba chitame ni bajajamwe Weba chikola enepi Weba chikola ne mwankole Weba chikola kasese Ebi zibu tuina bibi mu E chenja ulo mwabe gomba chemuina Jikatonda ya stonze wano gomba Bafudi wanagenze madunge na polisi mugali dekubo Eri mtu sayo Weta doku bati ya gasi Awatanyiza na atuke nyendo Jakubyo lukungana nga sabia bayo Okumulonda David Tamale Ya kusaki degule na kurabu kede TV Ate mumbozi ya fee ya gubububu Tukuleti dengri joinza Okufuna sente ngo ita mkusubu la mkene Gubububu mkatali komfofo Ne Hello Uganda Tusanyi so kubalaba Cairo Bank International Katiefuse Cairo Bank Uganda Cairo Bank Uganda Growing with you Abaganda balogera nti ensoba ekyusa amaaso nga nawe okyusa envubo Olugero luno lutuukira bulungi ku bakyala abasuubula Mukene Kayunga abeegattira mu kibiina kya Kayunga Women Integrated Development Association Kawida Mbufunze Bano basuubulanga Mukene n'abavundako mu biseera eby'ekidibo so nga n'ebiseera eby'enkuba bafiirizibwanga nnyo Bwe batyo basalawo okutandika okusekula Mukene ono bamutunde okukendeeza kufiirizibwa Mukene basooka kumuweewa ne bamuggyamu ebikyafu n'oluvannyuma bamusekula okufunamu ensaano Bafu ya Mukene bajisobola emitwalo etaano kyokka bamusekula bajifunamu ssente nnyingi ddala nga dola magezi omutandisi w'ekibiina kino ow'okukyalo kazi bw'annyonnyola Mukene guno obunene tukutunda omutwalo gumu n'ekitundu gino emikebe kkumi ne tuba nga tugenda gituna emikebe emitwalo kkumi n'etaano buli mukebe kakati ng'omutono tuba nga tutunda mutwalo Ono w'ensaano kati omukebe guno gwe mutwalo mutwalo y'emikebe y'emitwalo kkumi kati gyonna awamu emitwalo abiri mu etaano gye tujja mu bbaafu Magezi omulimu guno akola ne bakyala banna abalala abamuyambako mu kulonda Mukene okumuweewa okumupakinga n'ebirala Amagoba ago tugatematema ne tumanya nti tujjeko ssente ezaguze ne tumanya tujjeko ssente twensasula ffe Kubanga wano tusibawo ne tulya n'ekyemisana twewe ekyemisana ne tugatematema tulinde tutya ekyemisana ate buli mukyala n'agendayo ne katokeni aleme kutuuka waka kufaanana ate n'oyo guyalese eki guyalese waka aya ogedde okusomozebwa ku basanga omuli obutabeera na ntambula yaabwe gye bakozesa ng'ey'olukale baviirako okusaasaanya ennyo ate owolidde ebitundu gye basinga okutunda Mukene ono mu Kampala era n'ajjukiza abantu nti Mukene ddagala ddala eriwedde emirimu ekirungi kye tukolanga mmere Emmere eyo tulina babebi baffe abatasobola kugaaya
atenga akola nnyo kubaana okubakuza kuzimba magumba kukola ku magumba kati omwana bwalya mukene oyo tabaamu kimugaana kumulya kwatalina kikaluba omutabulira mukamereke osobola okumutabulira mukacyayike osobola okuta abaana omuti baagala kulya ababatabulira mukajuisi kwega buli kimu abaakiriramu buki bulungi mugenda musakulira mukino era ng'agamba tekuvula yatandika omulimu guno obulamu bwakyuka abakyala abalala nabo bagamba nti bagoba obwavu mu maka gaabwe okuva lwe batandika okusekula mukene ne basaba bannaabwe okukomya okutuula waka ng'ensuwa z'ebimuli ekibaviirako okusabiriza buli kadde Kibuuka Lumu yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV. Kale ate abantu abatalina mwasirizi badduukiriddwa ne tu lyasekukulu ng'emu ku ngeri ey'okufiibwako ng'ebula ssaawa z'okokutuuka ku ssekukulu aba Godlanders Club Festive Outreach Mission badduukiridde abantu abatalina mwasirizi n'ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo nga badduukiriddwa kubaddeko abakadde bamulekwa baliko obulemu n'abalala nga baweredde ebintu omubadde sukaali omuceera amatooke sabbuuni n'ebirala ng'akulira ekitongole kino omusumba Emmanuel Binayisa bannyonnyola nga Godlanders Club twasalawo tu genda wansi eri abantu abaliko obulemu era tusazeewo tuselebratinga Christmas wamu nabo tubawe ku kye tulina kati abantu bano beetaaga nnyo okuyambibwa so sigamba nti twego but we are here to help those that are unfortunate and have not received such children abafunye tubavudde emitundu okuli kyampizi na makalaji n'ebirala nga byonna bisangibwa mu disitulikiti ey'e Mukono ng'asiimye ab'ekitongole kino mwebale nnyo mwebalire ddala ekyamazima ng'omusituzi w'embeera bw'ayogedde nti kyasanyu nnyo mu kyampisi ebbanga lyonna tubadde tetubeerangako na lunaku lufaanana bwe luti ebyo nga biri bityo abawagizi basadukakooza avuganya kifo ky'omubaka wa Gomba West bakuŋŋadde maka ga ssente waabwe mu Kasa Luwaga mu kabuga k'ekifampa okuŋŋaanya tulya ssekukulu ne batwalidde omubaka waabwe omubaka bamusanze ali mu mmotoka nga bamutwalidde ssente ez'omubukadde busatu n'ebintu ebikalu nga bye bannyonnyola ate okusingira ddala kambeebaze okulabika nti nammwe temundekeredde mu lutalo luno tulimu ne musalawo ne mugamba nti kamwesondemu akatona mwebale nnyonnyo mwebalire eddala ekirino gye mutuwadde era tubasaba mwongere otwagala kakoza bamusanze agenda kyabagamba okunoonya akalulu nga bamugye mu mmotoka ye ne bamusula okumulaga obuwagizi tusabe Allah atuteeremu obwangu mu buli kimu kye tugenda okukola ate Hajjati Saidi Abumba asabye abavubuka okuwagira ekibiina ky'NRM olw'ebikoleddwa ebirabikako n'olwekyo nze ŋŋamba nti abavubuka ekikyoka NRM tyebawadde kibamala okutuwa abadde asisinkanye abavubuka abasoba 12 ku kkanso y'ekiwoko ng'asagulira bannakibiina akalulu abasabye obutalimbibwalimbi bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe era ng'ategeeza nti NRM yawedde mbavubuka okuvuganya ku bifo by'obufuzi ekitali mu mawanga amalala genda e Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi oba onoosangayo youth council kwero suwa oba onoomusangayo ku 2 oba ku 3 oba ku district oba ne mparamenti ngalondebwa lwakwamuvubuka ebyo tebiriiyo biri wano Uganda zuwa empaka z'abantu abasinga ku bannaabwe mu kukola ebintu eby'enjawulo n'obuweereza obutali bumu ezaatuumibwa People's Choice zikomekezeddwa ku Imperial Hotel mu Kampala Haji Kamogo wa Kamoga Property Consultants Limited yomukuwa wangudde ebirabo olw'okusinga banne mu buweereza obw'okugula n'okutunda ettaka bagita most vibrant camp recruitment company nga kitegeeza nti kampani esinza okuba nga etwala bana Uganda era ng'emanyikiddwa nnyo Kamoga atunyonyodde emusomoseza okuwangula neyeyama okwongera okuweereza abantu n'amaanyi